Atendezi wa Grumiswe okitaffe Tonda ne mama namugereka abango obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala nsindikira kitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi ddembe nkusindikira eddembe ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nzala musa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule mu gguluka weeyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Tulina kubeera nga tutandika ebbaluwa okuva mbajjajjaffe mbw Amayembe amazadde era amalungi abamanyikiddwa nga the angels mu lunyanyimbe oba bamalayika mu Luswayiri. Nsaba tukole ekikoowe ekibiina kye tutuddemu eky'obutonzi labanga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu ya Mwoyo Omutukuvu era oyo omuntu owa ddala akola ekikula kye ekyaddala ekikola ebbokisi oba eryato ly'olimu mu lunaku olwaleero. Omwagalwa, toli mubiri naye oli mwoyo. Sijja kkoowa kubeera nga nkujjukiza kino kubanga tuli mu kaseera ke weetaagisibwa nnyo nnyini ddala osobola okubeera nga ozuukuka eri amazima gano kubanga amazima gano we gayikkiriza ne gayingira eri obulamu bwo mu lunaku olwaleero kye kigenda okubeera nga kikusobozesa okusobola okubeera nga ofuna obulamu obutaggwaawo mu nsi yo. Omwagalwa, nsaba ozukuke eri ensi yo nga owuliriza omutima gwo odde mu kadde akakakati oyambaze bunyama amayengo g'omulongo. Kino olina okukikola buli lunaku kubanga kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala nga tetunala kubeera nga ekibiina ekyokusatu kiggalibwawo ate nga tutandika ekibiina ekyokutaano. Ekibiina ekyokutaano tolowooza nti okubeerawo kwo wano kwe kugenda okubeera nga kukuyingiza mu kibiina ekyokutaano. Waliwo by'olina okubeera nga okola ate by'okola tolowooza nti bigenda kubeera byangu kubanga bituddemu amaanyi ag'emizimu gyo egitakka kumpi mu 1,000 gy'ozze obukwiramu. Ensobi zonna z'okola mu bulamu bwo obw'emabega olina ozitereeza mu kadde akakakati ke kakisa akaliwo. Naye tolowooza nti nno bigenda kubeera byamangu. Weetaaga okwewaayo, weetaaga okubeera nga obeera mu malirivu. Omuganda waliwo ensonga lwaki weeteeka mu Buganda. Osobola okubeera nga okola okusirika kuno oba meditations ez'enjawulo naye nga wootambuza n'ensonga z'abajjajjaabo kubanga kye bayita kwagala. Osobola okubeera nga otaasa emizimu gy'emingi n'emizimu gy'abalala gyonna mu kika basobole okubeera nga bayimiridde ku ggwe. Kisoboka at least baleme kubeera nga basibibwa ebbanga ddene abo abanaasigala nga bajeemu mu mibiri gino at least basibibwe mu mubiri guno gwokka naye ng'emizimu gyabwe gyonna giri egy'emabega ogitaasizza. Kisoboka. Kye bayita kwagala. Twajja wano ng'Abaganda tusobole okubeera nga twekwata ku mikono era emyoyo gyonna egisinga egibadde notorious egibadde emizibu ennyo mu butonzi bwonna giri wano Buganda kubanga weewali enkola eya nnamuziga esobola okubeera nga etuyambako okwekwata ku mikono nga ne wabeera 2 3 ne batereeza ekintu batereeza ku lw'ekika kyonna kye bayita Buganda. Ganda bumu si ggwanga. Weewaawo ebbaluwa okuva eri bajjajjaffe mbw Amayembe amazadde era mulungi egenda bweti. Ab'emikwano tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagala tubasaba mwekkirize nga we muli. Mwekkirize nga we muli mu kadde kano. Wembeera nga muyina empulira eyo ennungi oba etali nnungi mwekkirize nga we muli. W'obeera nga oyina empulira etali nnungi mu bulamu bwo obeera oyaayaanira empulira ennungi. Oba okitegera okuva mu waato ogumu oba okudda mu waato omulala. Mu ngeri eno
lekerawo okubeera nga weerwanyisa, lekerawo okubeera nga weesongamu ennwe, w'obeera ng'owulira bulungi, leka empuliriza ennungi ezo zibeere nga zirabika eri obulamu bwo, ozikozese ku lw'obulungi bwo. W'obeera nga owulira bubi, kkiriza weeyagale nga bw'oli. Oba okitegera? Oba wekkiriza nti oli mulungi oba oli mubi mu wabweru oba munda, gwe weerabe, laba ekitangaala kyo, laba obulungi bwo, laba amazima go nga ekitonde ekitukuvu ekikolebwa amayengo ag'okwagala ekiri okubeera nga kitambulira mu mubiri oba mu bulamu ku ssengeno na ttimba. Oba okitegeera omwagalwa? Ebiseera ebimu weetaaga okubeera nga ojjukira nti ye ggwe kwagala. Ebiseera ebimu okyerabira ekyo, okyerabira nti ye ggwe kwagala, okyerabira nti ye ggwe mayengo ago, kubanga kye kikula kye ekyaddala. Amayengo gatakyukanga. Abaagalwa, amazzi gasigala mazzi. Amazzi ne we gabeera nga gafuuse ice, oba nga gali mu mbeera ey'amazzi, oba gafumbiddwa ne gakola ekikka, era gasigala mazzi. Ekikula kyammwe ekyaddala ekitakyukanga ye kwagala. Oba oli mu bulamu obw'ennaku, obw'okutya, obwenge, obw'effuta, omwagalwa, oba oli mu bulamu obw'essanyu erizimbulukuka mu mayengo ag'okwagala, mu mayengo ag'essanyu, omwagalwa, osigala okyali kintu kye kimu. Ffe buli kiseera tuwanirira ekifaananyi eky'obulamu bw'obulungi, obw'eddembe era obw'omuyiika era obw'essanyu. Abaagalwa, tuyina ekisa ky'amaanyi nnyo nnyini ddala nga weeyongera okubeera nga weggyako emibiri gyonna egy'obugugube egy'okubeera nga oguguba eri empulire ey'okwagala ekutuddemu, okubeera nga olaba kwagala kutuddemu, okubeera nga obeera kwagala oyo. Abaagalwa, omubiri ogusinga okubeera ogutabeera mwangu mu nsi yammwe gwe gw'ebugugube eri okwagala. Obugugube buno eri okwagala kuviira ddala mu nda yammwe, era obugugube buno bubeera mmwe, era nga bubeera kati mu biro ebyakakati. Omwagalwa, mu byonna by'oyitamu osobola okugamba ebigambo bino wammanga nti mu kadde kano ke ndimu ndi ekyo kye ndi. I am who I am. Omwagalwa, ndi oba I am linnya lyaweebwa Musa oba Abaganda gwe muyita Mayanja okuviira ddala mbereberye. Omutukuvu yagamba nti ndi ekyo kye ndi. Ndi atudde mu buli kintu kyonna, mu buli kantu konna. Ndi kyekyo ekiraga ebyo byonna ebitudde mu bulungi era ebyakwekebwa mu ndaayo. Ebiseera ebimu by'oyinza okulowooza nti bibi. Ndi atudde mu mutima gwo buli w'obeera n'empulira ey'obutukuvu. Ndi yennanga ey'ekitangaala. Oba kitegera? Oba ejjinja ery'ekikomo ery'ekitangaala erikwekedde ebuziba bwo, erikwekedde mu mutima gwo, nga newankubadde omutima gwo gwandiba nga gwamaalibwako amayengo ag'enge, ag'effutwa. Buli w'ofuna empulire ennungi weegambe
ndi ekyo kyendi. Era kikuwuliza bulungi okubeera nga owulira bulungi mu bulamu bwo. W'onaakikola ekyo omwagalwa kiba kitegeeza nti oba owa amayengo go eri bonna b'obeera osisinkanye mu bulamu bwo. Teweetaaga kubeera n'empulira yonna ey'okwesayira omusango, ey'okubeera nga owulira bulungi nedda. Nga tofudde ku mpulira nnungi oba ekukkiriza wansi omwagalwa toyina kubeera nga weesayira musango. W'obeera nga towulira bulungi twala akadde weegambe ndi ekyo kyendi. Mpulira si bulungi naye njagala mpulire embeera ennungi. Mu kadde kano nekkiriza nga bwe ndi. Ndi ekyo kyendi. Ndi kitangaala ekituukiridde. Nga newankubadde mpita mu kaseera akatali kangu mu bulamu bwange. Naye neeyagala kuli kintu kyonna kye mpitamu. Beera n'ekiseera ggwe. Oba okitegera? Kino kitambulira mu nkola ennyangu ey'obutaggwaawo okubeera nga buli kiseera ogezaako okulaba nga wessolosa mu mpulira ezo ekuzikuliiza obulungi. Kino tekikusaba obeere nga okisalawo ggwe ng'omutonzi. W'obeera nga oyagala oba okubeera nga wekkiriza nga w'oli mu kadde kano oba mu kadde ako akaabuliwo. Ekisooka mu byo ky'olina okubeera nga okola kwe kubeera nga wekkiriza. Wekkirize nga bw'oli. Omanye nti oli wa ddembe. Weggyemu obuguguba okubeera nga oguguba kwagala kwo eri ggwe. Mu ngeri eno obeera weggulirawo eri okwagala okubeera nga kwesolosa eri ensi yo kikuyamba okubeera nga ofuna empulira ennungi n'ey'ekisa eri ekikula kyo. Omwagalwa, tetulekerangako kubeera nga tukwagala era tetukulamulangako era tetuli kulamula. Tukulabanga bw'oli. Tukulabanga ekitonde ekitudde mu kitangaala ekitambuliza mu bulamu bwakyo. Ekyo ekituddemu ekikkoowa eky'ekitangaala ekitudde mu ndaayo. Omwagalwa, omuzadde omulungi alaba ebirungi eri abaana be bonna. Oba okitegera? Mu ngeri eno tubalaba mu kikula kyammwe ekyaddala. Mu ngeri eno ne tubeera nga tuwanirira ekifaananyi eky'obulamu obulungi obw'eddembe obweyagaza obwebwetengeredde endabirwamu ey'okwagala eri mmwe. Oba mukitegera? Ebyo byonna ebyabasigibwamu ebyo mwayiye ebibalowoozesa nti Katonda alamula, simanyi Katonda awolera eggwanga, byonna byammwe. Byammwe ng'abaana b'abantu byemmwe mwabiyiya. Katonda kwagala. Tuli kwagala. Mu ngeri eno naawe weeyagale nga naffe bwe tukwagala. Mu ngeri eno we weeyagala ojja kubeera nga weebongera mu bulamu bwo. Osobola okubeera nga oyita ejjengo ery'okwagala likuyambe okusobola okubeera nga likutuukiriza likutembeeza oba likutwala mu kubeera nga otuukiriza ebiruubirirwa byo ng'omwoyo mu lugendo lwo. Wekkirize omwagalwa. Wekkirize mu kadde akakakati. Wekkirize mu biro bino by'olimu. Teeka omukono gwo oba emikono gyo eri omutima gwo. Omaze okugiteekako weegambe. Neeyagala. Nekkiriza nga bwe ndi era ndi. Tukiddamu. Abatategeera Luganda. I love and accept myself as I am. Yogera ebigambo bino era nti ndi mwoyo
ogwo ogutambulira mu nnyama eyeetuukiridde eyamba okusobola okubeera nga nnyambaza bunyama amayengo ag'obwannagano bw'okwagala kwange eri ensi yange n'okutegeera kwange okutudde mu kwagala kwange okutudde mu nda yange. Omwagalwa, yogera ebigambo ebyo ng'okutte emikono gyo ku mutima gwo. Togamba nti tosobola kubeera nga wekkiriza. Osobola okwekkiriza omwagalwa. Londawo okubeera nga okikola kati. Mu kukikola kino, mu kukola ekyo omwagalwa ogenda kubeera nga okyusa eddemeezi ly'ensi ye ey'omu maaso. Era ogenda kubeera nga weggulirawo eri amayengo ag'okwagala ageetegese okusobola okubeera nga gakuyamba n'okubeera nga wejjukira, kubanga buli kiseera gabeerawo eri ggwe. Katonda akwagala nnyo. Tukwagala nnyo nnyini ddala era Katonda akuwa omukisa. Yeffe bajjajjaabo mbw Amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.